Ekitundu kisebe ekina district 3 okuli Kapchura, Kweni ne Bukwo. Ekitundu kya nsozi na biko ebijjudde ttaka jimu eribala ebirime. Ena abadduse okuli Joshua Cheptegei, Jacobo Chipulimo, Steven Chiprotich n'abalala gye basibuka. Ebyobulambuzi okuli ne Sepi Falls nabyo gye biri. Newankubadde ekitundu kifumbekeddemu obugagga n'ebitone. Abawangalira y'abasinga obungi obwavu bubayonka butaaba. Museveni nga awenja akalulu abeena abategeezezza nga bwe balina okwewala okukolerera olubuto lwokka wabula balime n'emmere ey'okutunda singa baakweggya mu bwavu. We must make sure we do work for the stomach but also for the pocket. I know some people are growing some coffee, some people are growing we are starting growing wheat. And we recommended the growing of fruits here. Okusinzira ku Museveni, Uganda kati efulumya ebyamaguzi okuli sukaali, amata, seminti n'ebirala, kale nga yeetaaga akatale akamawanga ga East Africa ne Africa okutwaliza awamu. Politicians, nobody is talking about Africa. Talking power. Where shall we sell all these products? We shall have the problem of market. And that's why NRM long ago was telling you that please. Yeah. Let's revive the East African community. Abakulembeze beno Museveni bamusabye abakwatizeeko mu kutumbula ebitone. We have very big potential here for sports. And we want to appreciate government for developing the high center altitude training center. But still we are requesting that they should create the mini ones. Olunaku lw'enkya Museveni atandika okuwenja akalulu mu kitundu ky'e Bukedi. Habad Ziwa, NTV Kusawemu.